Haji Badru Matovu omutuuze w'e Buddo yalaja n'olwabo oluganda okumukuza amayumba g'abapangisa ate ne bamwefuulira nti ebintu bya famire tebitundibwa. Ategeezezza nti bulooka gw'amanyika eri akato ye yamuzigirira amayumba gano mu zooni ya Tega he Nabbingo era n'amutwala ewa Vincent Kayizi ng'alinako emizigo ebiri. Nazimugulako miliyoni 2.8 mu emitwalo 5 naye nazigulamu emirundi ebiri. Agamba nti bwe yatuuka ku mizigo yasangawo n'emirala kwe kusaba okulaba nannyini nnyumba zonna amukakase ku bwannannyini bwazo. Agamba bamuyitira Godfrey Ssebunya Ssaalongo Nnume n'amukakasa nti eyaguza Kayizi emizigo ebiri ng'omugabo ku bintu bya kitaawe era nti bamwongerako n'emirala esatu n'abawa obukadde 17,218. Agamba oluvannyuma n'emizigo egyali gisigaddewo baagimuguzaako bukadde 11 n'ekitundu era ne bamwanjula n'eri abapangisa abaliwo. Naye bwe yamala okufuna ssente mu January wa 2019 ate ne yeegatta ne baganda be ne batandika okunjiganya okungoba mu kifo kino. Agamba mu kiseera kino baamuggyako amayumba gonna ne bamulekera emizigo ebiri gyokka kw'egyo 11 gye yagula era nga mu kiseera kino ensonga zaabwe ziri mu kkooti n'asaba be kikwatako okumuyamba afuna obwenkanya. Nalwekityo nsaba Mmeeya wa Lukaga, Minisita Sam Mayanja, Prime Minister Nabbanja banyambe bantase ku bantu bano kuba ssente nazijja mu bizinensi zirina okuddayo. Naye kati okuva lwe nnagulawo n'okuva lwe batandika okunjiganya mpezezza emyaka 6 nga bantawaanya, nasigazaako emizigo ebiri gyokka gy'ensoloozi. Zisigadde gyonna ziraba yakola effujjo abapangisa n'abagobako n'ateekamu ababi. Kayizi yasooka okugula emizigo ku Nnume n'amala n'agiguza Matovu n'omu ku bapangisa ababaddewo boogedde ku nsonga zino. Byonna twabigoleranga mu mateeka, twabigoleranga bbali wa mateeka n'akamu kubanga ne kiyamaani mutuuze wa ku kyalo ate kumpi yalingangana ne meyiba kuono yatuguza ennyumba. Mufuuze nga tuyinga nabo bakanyiza nti ennyumba z'ono era tewaliwo okubuusabuusa wonna we twayitandikira okuzigula nga tuyinza kugamba nti ennyumba siza Ssaalongo Nnume. Era nga n'abatuuze bakakasa ennyumba za Ssaalongo Nnume naye nnyini okutuula nga kakasa ennyumba zizimba. Mukulu zira ffe twagana omuwa ssente kubanga era tulaze ono kubanga tulina okusasula ssente. Kati awo n'atandika teekawo embeera ng'ajja yeekalakaasa waayonoona ku bintu waakola ne wali maaso yonoona okonaako. George Siraba omu ku booluganda asangiddwa awo ategeezezza nti ensonga zaabwe ziri mu kkooti kubanga Haji ennyumba zino yazigula mu bukyamu. Ndi muzeeyi n'amuyita n'amugamba situnda wantu wa yali ku kitanda ng'amaze emyaka ng'ali myaka 85 nga tannafa n'amuyita. Kigozi Jaka Kawuwo ssentebe w'ekyalo agambye nti ensonga azimanyi bulungi era nti mwetegefu okuziwaako obujulizi mu kkooti. Martin Kizza yakusakidde ekkulire lino ku Rabukede TV.